ekikula ky'obutamanyi ekiri mu baddugavu kyewuunyisa n'okwewuunyisa. Ky'ova olaba ebintu bingi bikyatulemerera. Omuntu n'okyawa munno nti kubanga talina linnya eryabagwira lye bayita abudu, lye bayita isima, n'otuuka n'okumuyita omukafiiri era ne mwawukana bubi. N'okyawa munno olw'okubanga talina linnya Joseph Petero, talina na kidiini kye baaleeta obuleesi, n'otuuka okumuyita ow'ensi. Enjawukana n'obutakwatagana ne ziryoka zitufuga, ate buli omu n'aba mulabe wa munne, bwe bwavu bw'olaba mu Afrika. Naye njagala weebuuze, gwe wali owuliddeko omuzungu ava mu Amerika nga bamuyita Nakakande, nga bamuyita Nakanwaji, nga bamuyita Ssenyonjo, nga bamuyita Mukiibi, gwe olowooza bo tebagawulira wano? Wali olabyeko Omuwarabu ng'azze wano oba yonna ewaabwe gye bali nga bamutuuma linnya lya wano ery'omunyankole ery'omuteeso, bamuyita Okero? Kale lwaki tukyawa kye tuli? Okusinza okusookerwako kuba kukkiriza Katonda kye yakutonda ky'oli. Tusiime kye tuli ate tukyagale langi yaffe, olulimi lwaffe, amannya gaffe bwe tunaagaagala. Eyo ye goolo gye tugenda okusooka okuteeba. Ebirala bijja tugoberera.